Lelo mu mbozi yaffe ey'okuzuula omulimi asinga tutunuulidde bulunzi bwa nte. Era nga tukutute ku kyalonzu ekisangibwa mu ggombola y'ekyampisi enamayumba. Eno gye tusanze Edward Ssebuufu w'emyaka 62 nga munnamagye yawummula. Bwe yafuuka ssentebe w'ekyalo yakozesa omukisa ogwo n'afuna ente mu kitongole kya High Champions Church of Uganda Good Samaritan mu mwaka gwa 2004 n'aweebwa ente emu enzungu nga n'okuva olwo taddanga mabega. Nange ne mbeera nga nzomu yeewa ente emu eyo. Kati ente emu ekyetaagisa osimba eka y'ebisagazi bw'oba oli wagirabirira. Kati gwali eyo tonyooma nga ntandika ntono kubanga w'olabira bino alina ente enzungu 5 nga zino yazizimbira ekiyumba ekya kalina okuzaawulira we ziriira, we zinywera amazzi ne we zisula. Tulunda ente tetuweza ez'omu nnyumba ziri mu 6 ne ziri ebweru 13 eziriira mu faamu. Ente bw'oba ogirabiridde bulungi ezaalira wakati w'emyezi 18 n'emyaka 2 nga wanoofuna ennyana n'amata era nga tutegeezezza nti emirimu egisinga agikola ne mukyala we Rachel Nsangi Ssebuufu. Kutandikira ku myezi 18 n'emyaka 2 okulabika nti ewaka nga okuze bulungi nga tejja kusanga bi. Akaatiriza nti okukuuma ebiwandiiko kikulu nnyo eri omuntu yenna n'afuna mu bulunzi kuba kimuyamba okumanya ki ekyetaagisa okukola ddi n'engeri gy'olina okukikolamu. Ennyana obanya amata genywedde okutuuka ku myezi giri kweviirako 6 olina okubalirira amata genywedde. Ng'oggyeko okuzifunamu amata azikuŋŋaanyaamu obusa n'omusulo nga yasima ekinnya emabega w'ekiyumba kye omusulo n'obusa mwe bikuŋŋaanyira. Bwe yaweze nti aba Uganda Biogas Project bamuyigiriza okukola amasannyalaze ga biogas era ne bagamuzimbira nga ye gaakozesa okufumba n'okumulisa mu maka ge. Nafuna ekirowoozo eky'okutandika okuzimba biogas. Abalala gye bakabira olw'amasannyalaze agavaavaako ye tabaayo kubanga mu musana omusulo byakuŋŋaanya afunamu cubic mita z'amasannyalaze gano 12 nga gamumala bulungi awakaawe. Kubanga sikyatyabanku kati ndeeta ngira bugizi nkoleza bukoleza awo muli omufu ky'okutyaba enku bwe nteekateeka mmere yange oba misana oba kiro kati naawe bw'olaba ndi mukazi mukakalu. Kuno bagattako n'okukola omwenge guyite wine gwe bakola mu bibala eby'enjawulo agamba nti beekolamu ekibiina ku kyalo ne basalawo okwongera omutindo ku bibala bawone okudondola era nga namwo bafunamu ensimbi. Ennaanansi emiyembe bwe giba nga sizoni ya mingi ffe mu kifo ky'okubisuula nga tubikamula tukyakamuza nga tetunafuna kyuma nga tukamula okujjamu gye bayita palo. Agamba nti kati obuzibu bwokka bwe balina bwantambula kuba omwenge guno agutambuliza ku pikipiki ng'oluusi eccupa zimwatikako. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino Crab Kede TV 1.